Wine olunaku lwabadde ateekeddwa okubeera nga anominatingibwa avuganye ku ntebe y'obwa pulezidenti mu ggwanga erya Uganda 2025 2026 paka 2031, sobera gye gy'emyaka 5. Mwana wattu, poliisi evuddeyo n'esazaamu venue ye gy'abadde alina okubeera nga atandikirako awo e Katwe. Two, ebiwandiiko ebadde bimukkirizisa oba nomination ye ebadde erina okubeerawo olunaku olwokubiri ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bali bamuwa olunaku olwokubiri. Amakulu mu kyo nga bombi babiri balina nominatingibwa olunaku lumu, either Bobi Wine asooke wabe nga yakavaawo, Museveni naye addewo. If not, Museveni addewo, Bobi Wine asimbe layini. Museveni aba yakavaawo, Bobi Wine addewo. Bamukyusiza olunaku, bamugambye, okusinziira mbu emikono gyo gireesera eki n'ebisigadde byonna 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 byonna, yes, tukukkiriza ogenda kubeera nga weesimbawo, ne nomination day ye bagipostpondinze paka olunaku olwokusatu. Ekisaawe ky'e Katwe gyabadde alina otutandikira okubalaala eyo esooka, eyo poliisi n'egamba, ah, okusinziira ku kunoonyereza n'ebitabo byonna byonna okuva ewa Lucifer Penge Penge, yatugambye nti tuwandiike mbu ekisaawe ky'e Katwe grounds si kirungi kubeera nga kikolebwamu political campaign. Amakulu mu kyo ne bakisazaamu, bakisazizzaamu. Kati asigaza yabadde alina okubalaala ebbiri, emu bagisazizzaamu, kati alina okwesootinga. Amakulu mu kyo kola olunaku ate nga natandika saawa 8. Amakulu mukyo bamuwadde nomination gundi ye nga ya saawa 8, essaawa zalina okujja okwewandiisizaako. Kati babeera bamuyisa essaawa 8, bamutandikekuko saawa 8, bayinza omutanga ku 9 oba ku 10 awo. That means ne time y'okubalaale ebeera eweddeyo. Naye ngaolunaku olw'enkya aba NRM bagenda nominating omuntu waabwe, His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, neera nga kigenda kuggwera awo ekkololo. Abayimbi bangi, Bebe Cool, Weasel Manizo, Alien Skin, Dr Jose Chameleone, Kusaasira, Ronald Mayinja, Reigi, bangi abagenda okubeerawo. Gwe kyonna okola subscribing nga notification bell, ebisigadde obitulekere, tugenda beera nga tubikutuusaako bulungi nnyo nyini ddala.